Say, oh Lord Jesus, my business yange and whatever I touch, my career, whatever belongs to me, where it is sleeping, the mission is not yet over. It must resurrect. Amanya gange nze Kyomugisha Patience. My name is Kyomugisha Patience Viridde Mpererwe. from Pererwe. Nalina obulwadde bwe nali neesibako nga mbuyita bulwadde bwange There's a sickness I clinged on and I was calling it my sickness. nga maze nabwo emyaka mingi obulwadde bwa ulcers I had this sickness of peptic ulcers for long, emyaka egisukka mu 2 for over 20 years. bwe natuukira okukula nfune ssente n'ejjanjabe nga By the kiri too time late I grew up to get money to be able to treat myself, it was too late. ng'obulwadde bumpisa bubi ne ntuuka ekiseera abasawo ne banzijja ku matooke ne babaako emmere gye banzijjako buli mmere ekaluba yonna ne baginzijjako The sickness became worse day by day, and time came the doctor stopped me from eating certain foods, especially the hard foods. Kati bwe bwantabukira ennyo nga ndi bubi namala wiikisi 2 nga nsesema musaayi nziruka na musaayi In a period of 2 weeks, the sickness worsened such that I was vomiting blood and I had blood diarrhea. ne ngenda mu ddwaliro I went to hospital. ebbaluwa ekakasa nti nagenda mu ddwaliro ne bankebera ne bansanga nga ndi mulwadde wa ulcers wano This is the medical report to confirm erimanya that gange Kyomugisha Patience I went to hospital. The doctors examined me and they found that I suffer from peptic ulcers. nagenda KPC clinic I went to KPC clinic eri Mpererwe in Pererwe. ne bansangamu obwo obulwadde bwa ulcers This is my name, Kyomugisha Patience. Doctors examined me and they found that I had peptic ulcers. ekigoye ki kino kye neesibanga This is the cloth I used to tie around the waist naye nga nkyesibira ddala olubuto olusobole okwegatta n'omugongo so that I could press the abdomen onto the back awo obulumi nga bukendeeramukko and relieve the pain. bwe nalaba tewali njawulo ne ŋŋamba kangende owa musajja wa Katonda ansabire When I saw that there was no change, I decided to come to the man of God to pray for me. Lady Kyomugisha Patience. Hata mchana Kyomugisha She Patience. cannot walk upright or sit for long because of severe epigastric pain. Tasobola kutambulanga yeegolodde wadde okutuula ebbanga eggwanvu kubanga alumizibwa nnyo mu lubuto. She's even tying a cloth around the waist Asibye n'ekigoye mu kiwato because she has severe vomiting kubanga asesema nnyo. with peptic Alina ulcers. amabwa g'omu lubuto. Okay. Ngwino. Come this way. Just touch my stomach. Kwata bukwasi ku lubuto lw'omusajja wa Katonda. Watch. Mulabe. Liver. Kuleke. See the manifestations of the evil spirit. Mulabe okulereka okw'emisimu ekimutawaanya. Come here. Jangu wano. Why are you running away? Lwaki odduka? Hallelujah. That's a touch of God's power. Tulakamanyi ka Katonda. Remove what you have tied. Weesumulule by'obadde weesibye. Watch Lady Patience. Mulabe mukyala Patience. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Makaimba. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. kale njagala tusime kuba yesu akoze bingi ebyamagero muffe njagala tumulage ebirungi byatuwa tusiima obujulizi masaba tubuwe kuba buli omu waali alina obujulizi bwe yesu kulyakoledde naawe tekiba kirungi okumwebasa bwezijjukira mu luli emabega we najjira nga nali buli olwo ne mpimamu ne wano wentuuse kabaka yesu ne mwebasa Thank you, man of God, for praying for me. I thank Jesus for healing me. amanya gange nze Kyomugisha Patience My name is Kyomugisha Patience Viridde Mpererwe from Pererwe. maze ebbanga nga ndumizibwa ulcers For a long time, I've suffered with peptic era nga ulcers nfuna treatment and I've been on treatment. naye weeks nga 2 eziyise emabega But about 2 weeks ago, kyayitirira it became too much. ngenza okujja wano So by the time I came here, nga sisobola ttambula nga I could kamugulize not nyina walk. mungi kuba jjukira mbadde sirya because I've not been eating, sesema I've been vomiting. There was a woman. Waaliwo omukazi
She's a little bit slender. mutonotono And she looks like a Munyankole or Munyarwanda. era afaanana ng'omunyankole oba omunyarwanda. komaawo Stop there, man of God. musajja katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. mukyalo oyo That lady mutonotono is slender. alinga omunyarwanda She's like a Mnyarwanda. muka kitange She's my stepmother. ye yankuza She's the one who brought me up. naye But nakula mwagala nga naye anjagala I grew up loving her so nga much. ndaga nti ndi mwana we And she also ebyaddala. loved me and would show me that I'm her real child. kati we natandikira okumwekengera When I started getting skeptical ntandika about process her, ya kugenda bweru when I was starting the process of going abroad, nenfuna ekirooto I got a dream. nga ndi mu nnyonyi I saw myself in the plane. bamaze byonna ennyonyi egenda simbula Everything had been finished and the plane was going to Omukyala take off. n'ajja. The lady came, nansika mu lwampaka pulled me forcefully out Munyonyi. of the plane. nanzijjako documents ze nali nazo She removed the documents I had from me. ku mpaka n'azikwasa muwala we kati muwala we n'atuula mu ntebe gye nali ntuddemu ze nankasuka wabwe musajja wa katonda okuva olwo ndoota ndi waka nkola obupakasi ow'omukyalo oyo ne byogende bweru byakoma. Man of God, what you've said is true. I got a dream and I saw the slender woman who looks like a Mnyarwanda. That woman is my stepmother. We grew up when she loved me so much. But the time I started getting scared of her is the time when I was planning to go abroad. Now that was the time when I got a dream. I saw myself seated in a plane. And then when all arrangements had been made and the plane was about to take off, this very woman, my stepmother, came and grabbed my documents from me and actually pulled me out of the plane and threw me outside. And then she made her daughter to sit in my place in the plane. So from that time, man of God, I dream myself when I'm going back to the village, and I dream when I'm in the village, working as her slave. At the home, there is a man who was buried near the tree. Awo awaka waliwo omusajja eyaziikibwa okumpi n'omuti. musajja wa katonda kyoyogeddeko kituufu. Man of God, what you've said is true. omusajja oyo sina wa kika kyaffe That man doesn't even belong to our clan. True. yali mpakasa awaka. He was a casual laborer at home. oyo omukyala muka kitange alina omwana kigambibwa nti omwana oyo mpakasi My stepmother has a lasiti child. booni we And the badadde people- yamwegaanirawo n'amugamba oyo omwana si wange. It is said that my stepmother's last-born child belongs to that casual laborer because my father said the child is not his. It is on this grave Kati kiri ku malaalo gano that people did wicked things abantu kwe baakolera ebintu ebibi and marry you, that dead man. ne bakufumbiza omusajja oyo omufu. And this is the man you have been seeing in the dream, Era naye musajja gw'obadde ng'olaba mu kirooto coming to rape you. ng'ajja okukwata olw'empaka. musajja wa katonda kyoyogera kituufu nali nkyali mwana muto oyo omwami ne bagamba mbu yateekeddwa okumpasa. Man of God, what you have said is true. When I was still young, they told me that he is the man who should marry me. omwami musajja katonda gwayogeddeko gwe baaziika ku muti ogwo omuti teguli waka kubanga omukyala yafuna ssente oyo muka kitange n'agula ekibanja. kati omwami oyo bwe yafa dadde n'agamba tibasaba muziika awo omukyala n'agamba bagenda muziika mu kibanja ekikye. That is the man the prophet has said who was buried near the tree. That tree is not at our home, but in the plot of land which our stepmother bought. So when that man died, our father said they could not bury him there at home. So the stepmother said he should be buried in her land. naye nga nkyali mwana muto nga bagamba ono yagenda okumpasa. kati dadde wange n'abiyingiramu nnyo ng'omusajja alemeddeko agamba ndi mukyala we dadde n'agamba ono mwana wange first born mwagala nnyo tasaafumbirwa mpakasi. nanzijjawo mu kyalo n'antwala mbalala mu town. But when I was still young, they used to say this is the man to marry me. When the man insisted that I'm his wife, my father intervened and said, no, I love my firstborn child so much. She cannot get married to a casual laborer. So he took me away from the village to Mbarara town. naye twayawukana ne daddi nze ne kati tetukwatagana olw'ensonga y'omwami yo natuuka ekiseera nga nange omusajja mpulira njagala mpase naye nga daddi takkiriza njogere naye kati nenyingira daddi lwaki anemesa omusajja. I got misunderstandings with my father because I eventually wanted that man to marry me. Yet my father could not allow me to talk to him.
So I was annoyed with my father for failing me to love this man. oyo musajja yankozesaako ku mpaka nansiba akatambala ku maaso waati naye nga maze omulaba feesi ye era ne mmuyita namugamba ako John kikyokoze ate mukulu lw'empinga nalindaga nti nkyali virgin era bwe yamaliriza nadda wali n'aseka naye nagenda okulaba aseka gwerera n'abulira mu ttaka nensigala nga nkaaba. That man once raped me in a dream. He tied a cloth on my eyes, but I recognized his face, and I called him saying, Uncle John, what have you done? At that time, I saw that I was still a virgin, so after raping me, he went aside, laughed, until he disappeared into the ground. So I remained crying. This is what happened, kino kye kyabaawo and this is why you've got many men to marry you, eno y'ensonga lwaki ofunye abasajja bangi nnyo okukuwasa and you wonder era weewuunya all of a sudden. amangu ago We see you laughing here, tukulaba ng'oseka wano but when you get somebody to love you, naye bw'ofuna akwagala your face turned a lion. obwenyi bwe bukyuka ne bufuuka ng'empologoma And the man say, Mommy. era omusajja ng'agamba yi mami Normally the men who love you, they call you Mommy. abasajja abakwagala batera kuyita mami Mommy, what happened? mami ate ki ekibaddewo kiki ate Even that tall man, he was disappointed n'omusajja oyo omuwanvu yayiyibwa and say, what have I done for this girl? n'agamba kiki esikoledde omuwala ono You say, twale eri lulabe. Wawanvuwana nnyo. go away look at it you're even too tall Look at the head. laba ekitwe It was too rich. yali mugagga nnyo First of nnyo all, I got a ng'ate very rich man. neesiga musajja wa katonda byonna byeyogedde bituufu Man of God, all that you have said is true. byonna byeyogedde bituufu All that omusajja eyasooka nafuna omwami nga naggagga nnyo nga neesiga naye nga mutamiivu He trusted me, but he was a drunkard. natuuka ekiseera nga tuli bagagga kuba twazimba n'ennyumba ya kalina We even built a storied house. n'empita oyo sisita wange gwe baatuuza mu kifo ky'ennyonyi yajjanga ku sayiti kuba nze nabeeranga ku sayiti ne kwadweya we twagulanga ebintu bamanye ennyumba yange kuba yali talinnyangayo omuwala bwe yajja okunkyaliranga ku sayiti nazzaayo amawulire awaka n'abagamba ky'omuyaga gaggawala yafunye kumbe ennyumba agikubye ebifaananyi. I called my stepsister who was made to sit in my place in the plane. Whenever she would come to see me on the construction site, she would take photos of the house, then go and tell the people back home that I became so rich. Kuba baali basoma ku university nze daddi wange teyansomesa naye nasobola okusomesa abaana b'omukyalo oyo nga nze mbabeereddewo kuba daddi bwe yanyiiga n'abalekawo n'abalekera omukyala ne ngamba guno omusaayi gwaffe nze first born awaka ate nfunye omwami alina ssente kamba supporting kati omuwala nga babazza awaka okunona ssente nga mbeera n'oyo omusajja ebiseera ebyo ye ng'ayingira mu kisenge n'akuba ebifaananyi buli wamu omusajja abeera ne ssente nnyingi nze nalabako ku kutiya y'essente obwebireebi nga bukyaliwo obuli obwa green natunula ku kutiya ne ngamba kiki kino kati yo omuwala nga bayingira mu kisenge mu nyumba akubakuba ebifaananyi n'abisindikira maama we namugaba ky'omuyaga gawala yafuna omusajja omugagga musajja wa katonda olunaku lw'okuyingira ennyumba lwe nayawukana n'omusajja. My father never educated me, but I was able to educate the children of my stepmother because when he got annoyed, he abandoned them. So I said, since I'm the firstborn child in the family and I've got a rich man, let me educate my siblings since they are my own blood. My husband had a lot of money in sacks. This girl kept on taking photos of our house and sending them to her mother. But man of God, the day we were supposed to enter our new house is the day I separated from my husband. Omusajja omuwanvu gw'oyogeddeko mumanyi kituufu ky'oyogedde musajja wa katonda oyo taata w'omwana wange bwe namala okwawukana n'oli I was so disappointed ne ngenda ku Sudan ne ntandika okusuubula niigiina kati omwami oyo we yanfunira n'angamba ebyokubonaabona e Sudan biveeko jangu tutandika okubeera ffenna kukolera business ne mugamba kale ne tutandika okubeera ffenna n'antwala awakaawe kati nayagala agenda awaka ewaffe ne mmulemesa olw'okuba sikwatagana na daddi nze ne njagala mutwala essoloti ku sayidi ya mami omusajja n'agaana n'agamba nze ndi muganda sikyala ku bukojja nkyala gye bakuzaala. Man of God, what you have said is true about the tall man. After separating from the first husband, I was so disappointed. So I went and started selling plastic shoes in Sudan. That is when the tall man came in and said, "Stop suffering in Sudan. Come and we start living together. I will set up a business for you."
So he took me to his home. When he wanted to visit my parents, I failed him because I don't coordinate with my dad. I wanted to take him to Soroti to my mother's side, but he refused, saying that is not the right procedure. And you abused him. Kituufu ky'oyogedde kubana movement. What you have said is true. I abused him. takyusa mu kamwa ko. Please change your tongue. Abasajja tebabavuma. They never abuse men. Abasajja bawaane. They just praise them. Stop abusing men. Lekerawo okuvuma abasajja. Rise up. Yimuka. Let me stop this problem of yours. Kankomye obuzibu bwo buno. Today. Olwaleero. This doctor, I think, is too busy, and you don't want men who are busy. Dokita ono ndowooza ali bize nnyo ate gwe toyagala abasajja bali bize nnyo. Musajja Katonda kyoyogedde ekituufu ku musajja oyo dokita ali bize nnyo. Nga mbabeera UK namusanga ku Facebook we twesinkanira nansaba enamba yange ya WhatsApp n'enjumuwa anyamba nnyo ne mbya ssente bwe mugamba nti njagala ssente bwe ziti nga nsindikira ne byogende Bulaya yayampa ssente mu processing passport nga byonna ayagala kubinkolerako kati nze nga saagala musajja ali bize nnyo kubanga era kituufu ali bize nyinza omukubira esimu okumala ennaku bbiri nga takwata bw'akomawo n'akomawo nga mpoleza nze ndi bize. Man of God, what you have said is true. That man, the doctor, is very busy. He lives in the UK. We met on Facebook. He even helps me so much in terms of money because he sends me any amount of money I ask for. He gave me money to process for a passport to go abroad. But I don't like a man who is so busy because at times I call him for 2 days and he doesn't receive my calls. Then when later he calls, he says he's always busy. Abeera alongoosa bantu. He's busy operating patients. Oyagala akole Do ensobi. you want him to make a mistake? Abasaleesale. Do you want him to cut the Njakola patients atya? in a bad way? Alai wano tuli ku kituufu kyendabye ekiri wano tuli ku kituufu Byankola. kubanga nze nange simumanyi simulabangako kati gw'omumanyi. In this church, we are on the right track because I too have never met this man, but you know him. Kubanga Yesu amumanyi. Because Jesus knows him. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. You are free. Oli wa ddembe. Your sorrow, Ennaku yo it is over. eweddewo. Whatever people did in your life, Buli byonna abantu bye baakola mu bulamu bwo it is over. biwedde. But you are trusting a smallish girl. Naye n'akawala akatonotono ke weesiga. Don't do this. Tokola kino. Trust God. Weesige Katonda. Musajja Katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Akawala akatonotono koyogeddeko katonoko kembeera nako awaka. I stay with that smallish girl you've prophesied about. I stay with truly her at trust home. her. Mazima ddala nkeesiga. This is wrong. Kino kikyamu. Whatever your secret, Buli kyama kyo kyonna. she tells it to the Muslim man. Buli kyama kyo akibulira omusajja omusiraamu. Musajja Katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Wano mu Uganda waliwo omusajja ankwana musiraamu. In Uganda, there is a man dating me. He's a Muslim. How do I know? Manya ntya. Yesu w'amaanyi, Yesu w'alaba, Yesu w'akola. Your Jesus is powerful and he can see. Kati omusajja oyo atera nnyo tutwala out n'oyo omuwala gwayogeddeko omutonotono. Natuuka ekiseera ne ngamba omusajja sigenda mufumbirwa, omusajja musiraamu, nze ekirooto kyange sikyakufumbirwa abasajja basiraamu, already mufumbo. Ne mugaa sigenda kuddayo. Olunaku lumu omusajja n'ankubira n'angamba olina abasajja b'oku Facebook. That man always takes us out with that smallish girl you have talked about. Time came, and I said, no, I'm not going to get married to this man. He's a Muslim, yet my dream is not to get married to Muslim men. He's even already married. So, I said I will not go back to him. One day, that man called me and said, you have your men on Facebook. It is this girl who told Kano akawala ke him. kamubuulira. Why are you wondering? Lwaki weewuunya? Kati If I don't tokalabangako. You've even Gye never kityo seen her. okubanga omanyi ebikakwatako nti katono ate nkeesiga.
And the way you're telling me all about her that she's kituufu oli slender musajja and wa I trust katonda her. leero nzikiriza. Truly, you are a man of God. I have believed today. And there's a time, it is 3 months ago, Kati 3-4 wakaita months emyezi ago, esatu ena you said, maybe I visit that church, wagamba ha oba oliawo ngendeko mu kkanisa eri but I don't have money. naye sirina ssente. But okay, Kale, maybe. oba oliawo But I heard the pastor giving naye prophecy. mpulira omusumba ng'awa obunnabbi. Maybe one day it will come. Oba oliawo lulikya lumu obwange ne bujja. That day you saw me in the dream. Olunaku olwo wandaba mu kirooto I was standing looking at you like, nali nyimiridde awo nga nkutunuulidde bwe nti and you said, n'ogamba Mama, ono omusajja tebamwogerako. they can never talk about this man. Namwogeddeko ne mulaba mu kirooto. I talked about him and I saw him in the dream. Kangira ntuuza nniya. Let me just relax and hold on. Era omusajja katonda kyoyogedde kituufu. What you've said is true, man of God. Kati era bwe nazuuka mu kirooto ekyo ne mbulirako akawala. And when I got Ekagamba up nayo from the kimanyi. dream, I told that Bulijjo guy, ngamba tugende ewannabbi nga twekwasa transport. Nemugoyo kimanyi. Ate ekiro ekyo twali tukwogeddeko nga yawakanya ntasaa kulinnya wano. Ne nkuloota twali mu prayer line bwe tuti ng'oli mu kusabira abantu. Naye ng'ensabira gy'otusabiramu tuteeka amafuta mu ngalo. Oteekamu amafuta. Kati nga buli gwoteekamu amafuta abe agweri nga talina kyasaba. Nze bwe nakutuukako n'onteeka amafuta mu ngalo bbi naye nkugamba njagala genda bweru na bufumbo. N'okyuka n'ontunuulira bw'oti mu maaso n'onziza emabega. Kati ne nva mu kiro. Ne ngamba obuwala twegedde ku musajja wa Katonda. Naye okimanyi muloosansa musaba obufumbo n'okugenda ebweru. What man of God has said is true. When I woke up from the dream, I told that smallish girl we have always said to go to the prophet, but then we keep claiming that there's no money for transport. That night we had talked about you, and she was arguing that she cannot come to this church. Then I dreamt we were on the prayer line and you were anointing our hands. Many were touched and fell down. When I reached you, you anointed my hands and I told you I want to go abroad plus the holy marriage. You turned and looked at me, then put me behind you. I woke up from the dream and told that girl that we talked about the man of God. But do you know that I've dreamt asking him for a blessing for marriage and to go abroad? How do you say I don't know that girl? ogamba otya nti omuwala oyo simumanyi. Wetumanyi. Sala zannabbi kakande mazima zitufudde ensonga buli muntu waali alina omujulizi we lwakuba abamu tetuwanja n'ettale njagala tusime kuba Yesu akoze bingi ebyamagero muffe njagala tumulage nze birungi byatuwa tusiima saba tubuwe kuba buli omu waali alina obujulizi bwe Yesu ku byakoledde naawe tekiba kirungi obutamwebasa Why you are there now with the pregnant women? Yensonga lwaki oli ku ludda olwo n'abakyala ab'embuto. Look, another. Laba apa eri gyegudde. Apa egudde wano n'endala. Those are the 4 kids Abo be baana abana you told God. be wagamba Katonda. Jagala tusime. Jagala tumulage nze birungi byatuwa tusiima tusiima saba tubuwe kuba buli omu waali alina obujulizi bwe Yesu ku byakoledde naawe tekiba kirungi obutamwebasa. Musajja wa Katonda. Man of God, Abaana abana bayogeddeko naye. Kituufu. what you've said is true about the 4 children. Kino bulijjo nkisaaba buli lunaku. I've always been praying for On those people you have in your hand, ku baana abo b'olina mu ngalo zo there is a musician. mulimu omuyimbi Because you like to be a musician too much, kubanga wayagala nnyo okubeera omuyimbi. that is why this fat girl will be a musician. Yensonga lwaki omuwala ono omunene ajja kuba muyimbi. Njagala tusime. Musajja wa Katonda kyogeddeko kituufu. Man of God, what you've said is true. Nze ne ku ssomero naali muyimbi nnyo lwakuba saafuna chance esoma kweyongerayo. Because at school I was a musician, only that I didn't have a chance to continue with my studies. The musician girl is called Angel. Omuwala omuyimbi ayitibwa Angel. Her music name is Erinnya Angel. lye erya stage ery'okuyimba ye Angel. Believe me, you go abroad. Nzikiriza ojja genda ebweru. Now, these are dollars. Kaakano zino dollars. I put you back to the place where
You were seated in the dream. nkuzizza mu kifo kuteeka mu kifo we wali otudde mu kirooto For you to go abroad. gw'osobole okugenda ebweru. So it is true you are going kale abroad. nno kituufu ogenda bweru. kwatidde okusota ensumu nga siddaba kuva mu uganda. That means ndi biliyoni Kati yakati. kujja Uganda. Njagala tusiime. kuba yesu akoze bingi ebyamagero muffe njagala tumulage nze birungi byatuwa tusiima. Nawonyezebwa okuva ku olwo. I got healed from that day. Ba nali ntambula bwenti. Before I was walking while bent, Nali nfuuse ejjajja owa ddala. I'd become a real old woman. Naye kati neegolola mu ndaba. But now I can stand upright. You can see me. Ntambula I bulungi can nga walk sirina properly wannuma. without any pain. Eyali yeesiba. I who used to tie myself this cloth, Kino sikyakyetaaga. I no longer Kubanga need this cloth sikyalina kindeetera lubuto okulugatta na mugongo. because I no longer need to fasten my abdomen, fixing it to the Amatooke back. ngalya ate gampoomera. Now I eat the matoke and I enjoy it. Ebyennyanja mbirya. I eat the fish. Ebinyeebwa mbirya. I eat ground nuts. Buli kimu nkiriira ddala. I eat all the foods that had stopped me from eating. Neebaza Yesu okumponya. I thank Jesus for healing me. Neebaza omusajja wa Katonda okunsabira kuba ekituufu kwolwo lwali lunaku lwange. I thank the man of God for praying for me because surely that was my day. Okuva kwolwo nafuna favor, nafuna emikwano egingasa egy'omugaso. From that day I got favor and all those who saw my healing, my prayer, look for me to see me. Ndi musanyufu. I'm so happy. Sirina kinnuma kaguve mutwe kabe ssenyiga kakibe kinawona. I don't Nawona have completely. pain. My head, the headache got healed. I don't have any sickness in my body. I got Neebaza Yesu healed. okumponya n'amponyeza ku bwereere. I thank Jesus for healing me free of charge. Neebaza musajja wa Katonda Nabbi Samuel Kakando I okunsabira. thank the man of God, Prophet Samuel Kakande, for praying for me. Ekitiibwa n'ettendo mbiddiza Yesu. Glory and honor back to Jesus. Osanyusisa Yesu wange webalese otulaze nnyo omukwano abasinagoga amazima kale njagala tusime kuba Yesu akoze bingi ebyamagero muffe njagala tumulage. My name is CPA Gerard Dusabe. Mpitibwa CPA Gerald Dusabe. I come from Mutungo. Vudde Mutungo. I am a certified public accountant. Ndi certified public accountant. Omubazi Brethren, w'ebitabo. Abooluganda, I have come to give an accountability through a testimony nzize okuwa accountability nga mbala ebitabo byange mu maaso ga Yesu nga muwa obujulizi of the good works olw'emirimu emirungi of the Jesus of Nabbi Samuel Kakande. egyo Yesu Kristo wa Nabbi Samuel Kakande gy'ankoledde. I came to this church. Najja mu kkanisa eno, I had applied for admission to Makerere University and Chambogo and I had been turned down. nali mpaddeyo okusaba kwange mu Kyambogo University, Makerere University bampe ku kifo nsome naye nga tebanzikiriza. The only option Nga kye nnyinawo okukola kyokka was to apply to Makerere University Business School kuwaayo okusaba kwange mu Makerere University edi- Business School for a diploma in accounting and finance. nsome diploma mu accounting and finance. Brethren, Abooluganda, even at Makerere University Business School, ne ku Makerere University Business School my documents got lost. ebiwandiiko byange byabula. I came here, Najja wano, the man of God prayed for me omusajja wa Katonda yansabira and said, all is well. n'aŋŋamba nti byonna biri bulungi. The next day I went to Makerere University Business School. Enkeera walo nagenda Makerere University Business School. My papers had been mixed with those that had been rejected. Empapula zange baali basabuddemu ezo ezaabo abaagaanibwa. My admission was ready, Ebbaluwa yange empa ekifo yali emaze okutegekebwa. and this is what confirms that I was admitted to Makerere University Business School for a diploma in accounting and finance. Era kino kye kikakasa nti naweebwa ekifo okusomera mu Makerere University Business School okusoma diploma mu accounting and finance. This is my admission letter. Eno ebbaluwa yange empa ekifo.
to Makerere University Business School, okusomera Makerere University Business School starting a journey of the diploma in accounting and nga finance. ntandika olugendo lw'okusoma diploma mu accounting and finance. Jesus of Prophet Samuel Kakande was so good. Yesu wa nabbi Samuel Kakande yali mulungi nnyo. After 2 years, Nga wayise emyaka 2 I completed the diploma in accounting and finance diploma mu accounting and finance nagimaliriza with a first class. era nafuna first class. And this is what proves Kino kye kikakasa that I was awarded nti bantikkira with a diploma in accounting and finance first bantikkira class. diploma mu accounting and finance first class. This is my transcript Eno ye transcript yange showing that eraga I got an overall CGPA nti nafuna omugatte gw'obubonero of 4.46, 4.46 and this is a first class. era eno first class. Clap And- for Jesus. tukubira yesu engalo. Also, Era this is a certificate eno certificate that was signed by the principal, Professor Barunya, principal Professor Balunya yateekako omukono showing a confirmation of the first class. okukakasa nti nfunye first class. And this is the graduation book Era kano ke kataba kamatikkira where I appeared mwe nalabikira among the graduates. mu abo abaatikkirwa. My name is in. Amanya gange mwe gali munda. Where you see this We mulaba wano is Dusabe Gerard, ge manya gange Dusabe Gerard, one of the graduates. omu ku baatikkirwa. I said I am enrolling for a certified public accountants course. Nagamba nti kaakano ngenda kwewandiisa ngende nsome certified public accountants course. Brethren, this course Course eno is given a maximum of 10 years to eweebwa finish. emyaka 10 nti mu myaka 10 oteekeddwa okuba ng'ogimaze. And this is my ID Eno identity card yange that shows admitted to the Institute of Certified Public Accountants of Uganda. eraga nti nayingizibwa mu Institute of Certified Public Accountants of Uganda. This is Dusabe Gerard. Gano ge mannya Dusabe Gerard. This is the institute's ID. Eno identity card yange ya institute. When I started this course, Bwe natandika course eno people were telling me, for us, we have been in this course for 6 years. abantu baali tugamba nti nze mmaze emyaka 6 nga ndi mu course eno nsoma. And they were telling me, yeah, you've just started, but you know, it takes its time. Era nga bagamba gwe wakatandika naye kimanye nti etwala obudde. I took faith Natwala okukkiriza because I had a backup of the man of God, Prophet Samuel Kakande. kubanga emabega wange nalinayo obuwagizi bw'omusajja wa Katonda Nabbi Samuel Kakande. I said on first attempt, I'm going to do 4 papers. Nagamba nti mu kutandikira ddala ngenda kugezaako nkole Bre- ebigezo 4. Brethren, when I viewed the results, Bwe nalaba ebyava mu bigezo I had passed all the 4 papers. nalaba ng'ebigezo byonna ebina mbiyise. Now I gained confidence. Awo ne ndyoka nfuna obuvumu. I now couldn't go to class because students started looking for me to discuss for them. Awo nga siyasobola kugenda mu kibiina kubanga buli mwana ng'anoonya nze jangu ondisikaasingireko wano. I started the journey. Natandika olugendo. I completed the certified public accountants course, Namaliriza course eno ya certified public accountant. which I did in 2 years. Era nagikolera emyaka 2 gyokka. And this is a letter Era yeno ebbaluwa that shows eraga that I finished the nti course. course nagimaliriza. Brethren, Abooluganda, here is a letter from the Institute eno ebbaluwa eva mu Institute of Certified Public Accountants of Uganda. eya Certified Public Accountants of Uganda It is saying completion of the CPA Uganda course. nga bawandiika nti ono amaliriza course eya CPA And, Uganda. and at the end of it, Era ku nkomerero wano the secretary, CEO Derek Nkaja, CPA Derek Secretary. Nkaja signed CPA CEO Derek Nkajja yateekako omukono and said you had completed. n'agamba nti omaliriza okusoma. I had to go ahead. Nali nteeka okugenda mu maaso Having finished the course, nga maliriza course I needed to prove to the institute nga neetaaga okukakasa institute that with high ethical conduct nti empisa zange nga omukugu atendekeddwa ziri waggulu nnungi and I have the experience to be admitted to full membership. era n'obumanyirivu mbulina banyingize mu kibiina mbeere memba omujjufu. Brethren, I applied, Abooluganda nawaayo okusaba kwange and within a short period, era mu bbanga ttono the council sat kanso baafuna olukiiko
and acknowledged my admission to full membership. era bwe baatuula bakkiriza nti ono katumuyingiza abeere memba omujjuvu. This is the same letter Ebbaluwa ino y'emu that I received from the Institute of Certified Public Accountants of Uganda, gye nafuna okuva mu Institute of Certified Public Accountants of Uganda confirming my enrollment to full membership. nga bakakasa nti bannyingizza munda mu kibiina okubeera full member. And it was duly signed by the Secretary stroke CEO. Era Secretary stroke CEO n'assaako omukono. Because of the prayers Era olw'essaala by the man of God, ez'omusajja wa Katonda, I now stand to say kaakano nyimiridde wano bategeeza I'm a full member of the Institute of Certified Public Accountants of Uganda. nti ndi memba omujjuvu owa Institute of Certified Public Accountants Uganda. I am now a professional accountant, Kati ndi mubazi wa bitabo omukugu. and all this came because of the prayers by the man of God. Era bino byonna byajja olw'essaala z'omusajja wa Katonda. This is the sealed certificate Eno ye certificate eteekeddwako envumbo that shows that I really finished the course and I'm a full member. eraga nti ddala koosi nagimaliriza era ndi memba omujjuvu. My membership number Era nnamba yange nga memba is FM eri FM 2914. 2914. Clap for Jesus. Brethren, Abooluganda, I took faith natwala okukkiriza because all this, whenever I could go for exams, kubanga buli lwe nagendanga mu bigezo I would go smiling with a breast pain. nze nagendanga mmwenya ne peeni ey'omukisa. My colleagues could say, this man is not serious. Bannange nga bagamba naye omusajja ono tali siriyasi. I could tell them I fellowship from Kakande Ministry. Nze nga mbategeeza nti nsabira mu Kakande Ministries. This is the breast pain Eno epeeni ey'omukisa that has been writing all this success you've seen. gye mbadde nga nkozesa okuwandiika obuwanguzi buno bwonna bwe nfunye bwe mulabye. Throughout the career, these are pictures Okuyita mu bbanga lyonna nga nsoma bino bye bifaananyi I got during graduation. bye nafuna mu matikkira. This is me during the diploma. Ono yenze nga ntikkirwa diploma. This is me and my aunt. Ono yenze ne ssenga wange Is the one who brought me here. era ye yandeeta wano. This is my mother, Ono maama wange, and this is another aunt of mine. ono ssenga wange omulala. This is my degree picture. Kino kifaananyi nakyekubisa nga ntikkirwa degree. All of this academic excellence, I've got it through the prayers of the man of God, Prophet Samuel Kakande. Obuwanguzi buno bwonna mu misomo mbufunye olw'essaala z'omusajja wa Katonda Nabbi Samuel Kakande. And I thank God Era neebaza Katonda for having been so merciful to me olw'okubeera ow'ekisenyo gye ndi and given me these academic achievements. n'ampa obuwanguzi buno mu misomo gyange. Glory and honor be Ekitiibwa back to n'ettendo Jesus. bidde eri Yesu.